Abange mukulikeye nambole olunaku olweggulo twagala okubeera nga tujaganya wamu ne bannabuddu olw'okuwangula emipiira. Olunaku olweggulo nakubye oba nalabyeko ku Kabaka wa Buganda Ronald Frederick Muwenda Mutebi owookubiri era kakati nina Moral Authority ebagamba nti omutanda mwali alamula. Nina Moral Authority ebatulya nembaga nti ddala Kabaka wa Buganda Ronald Frederick Muwenda Mutebi owookubiri mwali alamula. Akanyiriro ke kali ke bagamba akamalayo we twogerera olunaku olwaleero. Era Kabaka embeera gy'alimu nja kwogera kati nti munnange eri yadde yaddeko okira we yali luli Kabaka nja kugamba nti we twogerera embeera gy'alimu yeyo yennyini nnyini ereetera buli mwana wa Buganda okufuna akamwenyu mwenyu. Nateera nga bwe mumanye enkola yaffe wetera okubeera njagala kubeera nga mbayitira yitiramu mpola mpola ku ebyo ebyabaddewo ennambole olunaku olweggulo ate ndyoke mbatwale ku by'omukyala Anita Annette Among nabagamba mbagenda okwevuma omwaka ogwa 2024 omukyala ono y'omu kwabo agenda ogwekkokkola. Abalala bagenda ogwevuma yewe kitibwa Mpuuga namulabyeko ng'alumba Muwanga Kivumbi olw'okuvaayo bwatyo n'amulambululira n'amugamba nti oyo yenna ayagala okwogera ku mwanyi ng'ayogerera mu ngeri y'Obwakabaka oba ng'ayogerera akakiiko ka Buganda mu Paalamenti abyogere nga akakiiko kano ajja n'atuulamu mu miitingi era n'abeeramu n'amanya akakiiko bye kwogedde. Togenda kuva wano olemena kutuula kakiiko ka Buganda ate ogende mbu oyogerera akakiiko ka Buganda bye kwogedde ate nga gw'omu ku abo abataateeka mukono ku kulwanagana na motion eno egoba emwanyi ereetera emwanyi okubeera nga kampuni eya Uganda Coffee Development Authority ejjibwawo. Wano nno Muwanga Kivumbi yaluma ogwengulu n'agamba nti Mpuuga byonna byonna ajja kubikola naye tagenda kuvaayo atandike kwogera bigambo oboolyawo ebikontana nabo bye bateekateeka okubeera nga boogera. Mu vidiyo eno era njagala okugamba nti nalabye olunaku olweggulo ennambole abaana nga beemulugunya bataddewo ebigambo walya oba tewalya. Omwana nga ayambadde t-shirt walya tewalya n'ateekako walya ebitaano. Oyo n'abampuuga gwe baba bali mu bubi nnyo baba muli bubi. N'olwekyo baganda bange enjiri egenda kutuuka buli wamu bw'ogwa ku t-shirt ng'eriko ebigambo ebyo nkwegayiridde gigule n'obuwembefu paka tunaategeera nti enjiri eno ebunye buli wamu bw'enaalemwa mu bigambo tugenda kwambala nga ngoye. Ate oba batugoba ku ovulo n'ebirala eyayambalanga ovulo n'akakofiira nga bamukwata katugenda kulaba bamunaatwambululamu n'ebitishaati bye tubataddeko ebigambo. Abange abaana tebakomyewo okwera ne bawanika Anita Among va ku mwanyi ebyo byonna byabadde ennambole mbawa highlight ku byabadde ennambole olunaku olweggulo. Abaana tebakomyewo okwo ne bawanika nti Kyagulanyi Robert Bobi Wine yakulembere eggwanga lino linda 2026 genda olonde funa enanga muntu yo atannaba kubeera ng'ogifuna genda agirina ng'enaatera okuggwako genda orenewinge obeere ng'embeera yonna ogiyitamu maridadi. Nate ngenda kubeera ngamba information ekwatagana ku mwanyi olutalo wakati wa Muwanga Kivumbi n'Empuuga lwongedde okulinnya enkandago. Njagala tujjukire mabega konti Bobi Wine yakyalirako ko Muwanga Kivumbi ebutambala ng'ava ku bario ewaabwe egomba era ebigambo byali bingi guno mwaka gwennyini nnyini omanyika kati tuli kaweefube wakulaba ani ali kuludda ki. Abava mu DP buloko bangi balemera kuludda luli nga babedi bwanika n'abalala abakyala nga beti bakireke ne bagamba tetuli kumaanyi g'abantu ne balemera eno kati tuli mu lutalo lwakwawula ani awagira ki. Okyali mu DP buloko oba weeyongerayo na nkyukakyuka n'obeera mu People Power mujjukire nti mission yali ewereddwa omukulu Mpuuga ne banne abamwetolodde kiliki yaabwe eyava mu DP buloko ne gyayegatta ku NUP yali yakumalawo maanyi ga Bobi Wine era nabagamba nti ebigambo mwami Tibwabulabe yayogera n'agamba nti yali ku ground yali amanyi ayinayo bampuuga be kubanga mwenna mujjukira nti ne mu campaign omwaka 2022 mwami Tibwabulabe yagamba ne bamulonda bano bampuuga ffe bamu tukolagana nabo ne bannayuganda temwakabuuka
ateka kumauru vanyuma ngampuga yefuli demuchiti. Nore chotogere lunako uruwarero, umchala beti bachirekenga retuna gena mkatambi, awanda muliro, Ebyemwanyi fuki dedala Ebyemwanyi. Ebyemwanyi, erinye nkanda go, umchala nita mongo tewali aina bigambo biwomu jari. Jakala kuwela ngantambula, tandikara katambi karako mchala beti bachireke, atendio kembala mbululide, evilala evi kila kubino, tuwekumire kumukutu. Tewela bila kunte lako ka like, videeno etuke kuburi muntie na, gweta naba kuwela ngate etukako. Comment yo, mkulu nyoku wanga, obo mbulide chikuli kumutima, wewao ka weekend kano kankute kutemu mbadene vinyigango, muntu, mumanyi Uganda mutambulira, evi ntuolumu bitukwatamu wano na wali, na ye, ngera mmanyi nkomye wonne golode bwantogo berenga temba amawulire gonna agetolode mu gwanga njakuba byo nebibaddewo bye mutafunye ko kopi muberenga ate mubifuna kama we buterevu ebiriwo mubimanye bulungi Ebyemwanyi no yatandikirawa gara tunagenda mukatambi ka mchala beti bakireke njagala mutandike no kuulire bigambo bino buli jomba gamba nti wano tulina black pineti gabanji temuchitegera kamba akatambi kano kabalambo lulire tweyongereyo Fetuma nyingu iteka lino, livi wa President Museveni. Yasoka nga yagala kutwala Ebyemwanyi kujua peneti. Peneti nebigana. Kati nasoka na mubuzabu zao, namu wa contract za makubu, izachi, namu we dwaliro mchala yaligana, na aligana radara, na ayagara chintu chimu, ayagara Ebyemwanyi. Fi. Twagala na wa ulire dobozi daladala maybe tanaba kuulira ngabantu bogera awulira ebyababaka wanu ne bagenda mukoka sine bamumata this time round pressure iri ku ground twagala kumubulirira nchimanye ntayenza kubanga atutwala asoka kutulambuza ente bichi nga yagala rage abagenda mukoka ngo waliyo an alternative to coffee neda aba wansi ente tebazagala bubagala ki bagala Ebyemwanyi gwe bamanyiride nze mbadde nga si atendika kokasi obudde obusinga obungi nayo lwalero nze ze bankivire kuvi oba nina covid oba sirina ngena mukokase ebyo obuterevu ketubifunye kokopi olutalo luchali lwa Ebyemwanyi Anita Monge nambole yomu kuwabo abayimbi dua bubinyo. Ngabamu gamba, Anita Mongo vaku Ebyemwanyi mbibagambie ngatandika vidi yeno. Jagala kuwela ngerambo ngera yomba lambo lulide. Tutegerebi gambo bino, atendio kemba we olutalo. Oli wakati wa muanga chivumbi, owechi tibwa mpuga, omchala beti bachireke. Bawa anda muliroba nobora ba muganda wange. Erate tumanyi ntino, mpuga anaba wona. Omanyi, Omuntu akubye omuggo gw'okutte taba wa bulijjo. Bana abantu bamanyi bulungi nnyo omuntu ono kubanga baakolaganako naye, babaddeko naye mu mbeera emu oba endala. Remember nti Muwanga Kivumbi yafunako abantu mu kitundu gy'ava ab'e Butambala, abateekawo embeera okulaga nti Muwanga Kivumbi ono alinganga yali avudde ku mulamwa. Kakati bino ebikomawo olunaku olwaleero. Byongera okulaga nti Muwanga Kivumbi ddala ayimiridde wamu ne bannayuganda nabagamba ebikolwa bye tubatutunuulira ng'ekikulu ebikolwa by'abantu bye tubatutunuulira ng'ekikulu n'olwekyo olunaku olwaleero omuntu yenna ng'ali wamu naffe twabaawo pointi yonna etuleetera kumulumba era njagala okuyita wano mbagambe nti engeri embi gye twegobako abantu yeene y'okubeera nti abantu ne balokoka myoyo abantu ne bavaayo okutulaga nti bali wamu naffe tetuba welcoming back omuntu wabanga akola blando olwaleero nja kubagamba nti bw'alokokanga n'atereera emmeeme nga teyakola kive nga mpuga kye yakola tumuddirangamu kubanga n'empuga yennyininnyini abakwetonda n'akwata ebitaano ebyo ne biddayo ne yeetondera bannayuganda kwogatta n'okulekulira yali badde tuli wamu naye era twali badde tumuvinga bulungi naye ebyo byonna yabigaana olw'okwagala okubeera n'ebitiibwa gye yafundikiridde mwategeddeyo njagala kubatwala mu katambi kanako mukyala beti bakireke nate tukoote buliro programu ene wagiddwa Sheikh Ashraf omulombi w'eddua Nkugamba nti munonyeko ku namba ye gwewe naine embeera moyite tali nnungi Sheikh Ashraf akulombere dua embeere ja kubeera ngate efuuka malidadi. Katubirabe bino byonna bikwata ku Ebyemwanyi ogwanoberenga obitegeera ate mbongereyo. Anita Monga kake kaweddemu.
waliwo ne campaign empya gyempulizo egende egamba abantu nti ffe bannabyabufuzi tubuliddwa tulabye campaign zijja ne tutandika okweyogeza ku mwanyi tufune obuki obululu era nze saagala nnyo kwegaana ekintu bwe mbanga bwe nkyogera ku nfuna obululu kitegeeza kiba kirungi kituufu ekyo baagala batukwasa ensonyi tulekerawo okwogera ku bintu bino mulidde baagala kuba oyagala oba toyagala lino etteeka liri mu palamenti kukola kituufu akalulu akasoose twabadde tukuba ku lipoota kakati tugenda ku ddaala eryokubiri okukyusa etteeka kawaayiro kaki kawaayiro kawaayiro awo we wali omulimu gwennyini kubanga kati etteeka tetunalikwatako twayisiza lipoota yabadde egamba bannange etteeka tulikwateko oba tetulikwatako ekyo kikulu bakulu bannaffe ne batuwangula ne bagamba tulikwateko kakati tugenda wali wennyini mwe muli akawaayiro akagamba singa tukayisa nti okuva olwaleero UCDA eri abolished ne singa tugenda kwogwa omutendera ogwokubiri abaka ba paalamenti ne bakuba ne bagamba nti wadde etteeka tulikutteko ne kano akawaayiro kano nnamba nnya tukagaanye era tusigala tuzzeeyo ku kiri ky'ova olaba newankubadde mwami Museveni yalina ababaka be ng'abamanyi nti baamulondedde jjo azeemu abayise abanywerezaawo nti mwami Museveni yategeeza dde eggwanga nti ye peneti era bino byakola bye yakolera ddala olunaku bwe bayisa ssente zigende ku ddwaliro ly'e Lubowa nga bw'olaba bakola kati naluli bwe baakola bwe batyo nti ayita ababaka bano n'abagamba kino ekintu kyange mugende mukimpisize kati abayise abatutteeyo era ndoza bajja kukomawo nze nga bwe mbamanyi saagala kulowooza bagenze beewala beewera mbu kuluno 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 tujjakomawo bassebo ne bannyabo tugenda Ghana bwe batyo mbwe bagenda Ghana bajja kukomawo era babiyise nga bw'ayagala nolwekyo bannayuganda njagala beetegekere bategeere nti olutalo luno paalamenti yokka terusobola nze ndowooza nti kino kye kiseera ne bannayuganda bonna bonna mu biti byabwe baveeyo bawe ababaka ba paalamenti be mulinawo abatono amaanyi abantu bategeere nti omubaka kuba kati bano abamu be bayise be babaka abawano mu Buganda kuliko ababaka abava wano mu Buganda kuliko ababaka abawano Busoga ababaka ab'e Bugisu aba bonna abeeyita ab'NRM be bayise mwe Museveni agende abagambe byabagambye nabo bamugambe byabwe bakomewo basulike ekitongole ky'emmwanyi bakikasukeyo okuva olwo emmwanyi eddeyo masaŋŋanzira kubanga olutalo luli kwani akwata foreign exchange baana ba maama ebyo nabyo tubitegedde bulungi era ne tubinyonnyoka let me hope tulina kye tujjemu njagala kubeera ng'ate buterevu mbatwala mu bigambo bino nabyo tubifuneko kopi tutegeere embeera nga bwetambula mu ggwanga omanyi teri kintu kirungi nga kumanya na kutegeera bw'omala okumanya n'okutegeera ebulamu bukwanguyira naddala mu ggwanga lino kyovula nga gavumenti erwana nnyo okuttattana education ey'eggwanga lino bannayuganda baleme kufuna kumanya na kutegeera kubanga omuntu amanyi era omuntu ategeera tafugika omuntu ategeera embeera nga bw'erina okubeera takontrolingika kyemuva mulaba nga gavumenti ya Uganda ekola bukubirira okulaba nti bannayuganda naddala emigi gy'emito tegibanga gimanyi ko n'okutegeera nga emigigi gino emirala egy'abavubuka egiri mu kubabonyaabonya era kyemuva mulaba nti bakola bukubirira okulaba nti buli kimu bakyonoona
Banna Uganda babeerawo nga mpaawo kibategeera n'emikutu gya mawulire baji controlling abye gigendo fulumya nga terefaina n'ebirala. Jagala kubanga buterevu mbatwala tulabe bino kubanga nabyo bikulu obeko kyobijjamu. Abankumire rugabata kumira ampera abampere bikiro obuguru bw'eggongolo ne mujja kadata abanyongererewo ebirungi lufuku nyambagala nnyo. Amunganye baganda bange nate tufundikire n'akatambi kano ate tulyoke tubere nga tuddingana mu video yaffe edako. Greetings. I hope everybody is doing okay. Kano kampi dala. Ekibuzo kiri nti. Gwaba dalumba honale bomwanga kivumbi. Ngobudde buno ne Mathias Mpuuga amulumba. Ekibuzo kyange kiri nti. Awo mwena muli kusaidiye mu ne Mathias Mpuuga. Mukolera omuntu yomu. Ekibuzo kyandi badde nti. Gwe abadalumba muwanga kivumbi. Nga kumuledi muno bwemuli mukumulumba Mathias Mpuuga naye ali bize alumba muwanga kivumbi ne Betty Nambooze bonna abalumba. Ekibuzo kiri ndi kati awo mwena muli kusaidi yemu gwa badda mulumba ne Mathias Mpuuga owakabuto eyo kye bayita nti mukwataganye nga bwe mukolagana abakozi bakikofiira echa chenvu tugamenti aumbira mukwataganye olabe bisere bisinga abana benchoka choka banji temwagala kozesa wano we walanga nje bisere bisinga ngoli mwana wanjuka choka okugera ku bantu ngomukulembeza abasembeza koko ndala mukasera mwa basembereza we walanga nyo kubogerako kubango jagenda ngokwetegereza nga abantu abo bali muko ku muzuri umuwanga kivumbi temuna mutegera lwakuba nti mwabukide nti afu test munayogera ne Museveni banji kumwe temugatta dots mwagala nyo kwogera ku bi trending simply because kemufako mwe mufa ku ki trending temwategera game ya president jazanya nti mbisera biri Mathias Mpuuga nga akyajeni yali amanya ina abakabanja ba National Unity Platform bagenda okujja mu NUP era bantu be yali abaze niba muwanga kivumbi niba Nambooze yali abaze ntibo nabali kusaidie barutaya bonna Mathias Mpuuga yali amanyi bali kusaidie lengero omukulembeze wazanya kadi oba mwajira ba omukulembeze yali avo kuziika nago mukolo gwa muwanga kivumbi obo gwo mukolo mwagula ba awo mathi wa Mathias Mpuuga wafira awa kitegerero omukulembeze nagamba nagamba abali ku mukolo ogwo n'abagamba ono ye musajja simuyina ako buzibu Justin temwera bira mangu mimuleza mwezi simu kamangu bwe buzibu bwe muyina kati kibuzo kiri nti aha kati mwade mugamba ki kati mwade mugamba ki muwanga kivumbi kwangu obudde buno mukwano gwo Mathias Mpuuga mwega sena ye mulumbe muwanga kivumbi ne Betty Nambooze hanti kati kichafu kichizibu cha spaga kichisingo kube kikulu abasinga ku mwemwera bila na diru mwase mokogera ku Museveni mu video za mwemwera bila diru mwase mokogera ku kichizibu cha Uganda kikulu ne munyumirwa nnyo kulumba abaka abetoroddo mukulembeze munyuma nnyo ku okuba torch mu NUP nite mujukira diru mwase mba kuba mu torch mu kampu yedi ya NRM temujukira diru mwase mba kunyiza bantu nga mubanyiza bakyawe ekibiina kya NRM n'abagoberera namwe mugamba struggle tujitambuza aweri mba oina struggle jotambuza struggle jikeria yes ransongo obusungu bwo n'amanyigo ato bitadde kumbwa ngo ine mpologome yokuyiga yes ngamba gwa kanula amaso ekibuzo kiri ndi kati gwe ne Mathias Mpuuga mugwa mutulbalimu mwena mukolera Museveni andi Mathias Mpuuga akolera Museveni kati mwabadde balumba muwanga kivumbi ne Nambooze nga ne Mathias Mpuuga bali mukulumba aha mukwataganye ebisere bisinga zingenda basaba mukozesenga nnyo wano wakole nnyo okusinga wano niye abanji kumwe ebisere bisinga mwagala nnyo wano ne mukozesa oluvannyuma kyovula bamwokya 24/7 mubeera mwokya mubera mburuta utalo obuli petty obuli stupid
hawe mubera 24/7 mukulembeza ali nambozi ali nambole katsoka tuve nambole tukomewo tu addressing ensonga eno bola banguwa enare mungu uli kusaidie muna ye yeah. Omanyanga wewe cheza kabulaza era bo balabanga bakuleleza nnyo ngwe bawoleza ngoma thaya simpuga omanya wayo cheza niga katobudde guno balabanga mathaya simpuga nga muli kusaidie mu manyabu manyabui wayo cheza era kusiza una narrative tandiko wagira muwanga kivumbi olaba kuoswala musajja mukuru eyange komye wano katuve nambole then tujja kudda tu addressing abantu abafana nako nga mmwe abalaba ebintu mu ngeri y'ekibogwe abatere abataje tukomawo tujja addressing no worries you got the watch we got the time.